Omuntu akuba ekifaananyi ng'ano mukama n'amala amukuwamu eddakiika aga ne bw'afa aba atuuse mu ggulu ontegedde kati nalabye omuntu yabadde amusiimuula ngatte omuntu akulinako omukwano omungi bwe gutyo n'obukuba microphone eziyinza okumuleetera okufa abantu bajja kwekomeerera wano bigayi batandika mpola omukuba obucupa ngati lowooza politics era kyamaliriza ng'obucupa bumulidde okitegedde batandika mpola mpola nga tulowooza bya politics mpaka olwaleero bigayi takyayimba kinnuma nange ku mutima ng'omunnayuganda kubanga bigayi si ye muntu yekka yagenda mu bintu ebyo by'obufuzi naye ate ye bamusosola ekikoze eki ekisuse saagala nwaji oyinza okuba okuyimba nga kwe kwagatta ennaku gye wali olabye yonna mu nsi olwomuntu aba ne gye nvuddewe ayinza okuba okuyimba kwakuyamba okwerabiza ennaku yonna gye wajja okoze eki gye wajja olabye naye abantu abo bonaagenda obayisa bw'otyo oyinza owunzika nga tokyayimba ng'ennyimba ozirina naye nga si beetegefu kukola ki kukulaba ekirala oyinza okuba obeera ne bakanyama nga bakuwaga okuba omuntu okukola omuntu ky'oba okoze eki naye omuntu ajja kukukola ekintu ekyo kyekisinga okuba ekibi okutta microphone oli waggulu ku stage okutamya omusajja mutamivu omukubeemu n'akusika osookayo nsingo omuntu ajja kumukuba ng'alina obusungu bungi anyiigayo kaakuwa matule waggulu eyo owunzike ng'omwana wo ogulwanira okumulaga ekitiibwa ate akufiiriddwa buki bufiirwa ensonga endala bwoba omukubye microphone yakkubye eccupa ya bbiya ku mutwe era bajja mufulumya bufulumya naye nga ggweolubala olukoze eki olufunye ekirala bw'oba oyagala omwana wo bamulizaavingira ekitiibwa nti muwala wa nwaji oli omuwala omuyimbi ow'ekitiibwa kola ebyo ebikuweesa ekiki naye oyambala ng'abakyanoonya oyambala ng'abaana abakozi b'ebweru ate oyagala bano mbu tebajja kukwatako kuba olwedde sibotu yagala kukwatako baweemu distance oddeko emaki naye ate obasembeera n'obasitamyamu ensujju ennene bweti ate nga toyagala muntu akukwatako bw'ati kati oba osuubira muntu w'omu bbala saawa mukaaga gw'otaddemu ensujju ng'ate akuliraanye wano amazima akukole ki kanyoo n'akatunda kubanga yeya nezanero yakyogogambye munaabasitamyamu ensujju ennene nze mbadde simanyi nwaji alina ensujju ennene okitegedde kakati mbadde nkusaba maama kati omwana oli na mwaka omwana yafaana ekiwalata omwana abe leka omwana bana emundeke njogere nze njogere kati enkyajja kwogera byenjogera mumpulirize bulungi omwana nga yafaana ekiwalata omwana nga mwagala nnyo ate ye mwana gwe nasinga okulabirira paka kati omukazi yatulimbalimba n'alimba abitekisi n'alimba babbala mutaleeta nga mwana bagamba omwana muleeta olwokuna muleeta olwokutaano kyokka ye mwana gwe nali nsinga okwagala baalinga bamuyita andrew kati bwe ŋŋamba abakazi soko sirike bwe ŋŋamba abasajja topapira kulabirira mukazi omukazi gyakoma okwesibako ng'omuyisa mu mbeera embi n'akwesibwa zenna omukazi omukaga gwe nazaalamu katono nnyo byenjogera butoli musajja sigobeeraka tubyogere omukazi nazaalako omukazi omugagga muleka njogere nazaalako omukazi omugagga nga talina kyambalako ne muyise ne situ yaleeta omwana wange kitegeeza oyo omwana abawo kubanga mugagga mpuliriza mugagga talina kyakweguyaako naye Stopfever Uganda, kampani yakakasibwa gavumenti mu kutwala abantu ebweru, beetaaga abalenzi n'abawala okukola emirimu gy'obwa security guard, cargo handlers, cleaners, okukola ku bisaawe by'ennyonyi mu ggwanga lya Dubai ne Qatar, osasula omaze kulaba ku visa, beetaaga ne ba housemaids, okukola mu ggwanga lya Saudi Arabia, gwe housemaid bakuwa passport ya bwereere, visa ya bwereere ne air ticket ya bwereere, gwe housemaid olina okuba ng'ova ku myaka 20 mugumu paka 35, okumanya ebisingawo kuba ku namba. Musanvu mukaga nya, emu musanvu nya, tano biri musanvu, oba, noti musanvu nya noti, mukaga musanvu biri, mukaga munana nya. Echenja olo ku Stopfever Uganda Limited, osasula, gomaze kulaba ku visa, nge kuli mu ngalo. Omulamwa gwa leero tugenda kusooka n'okwagira muganda waffe, Kitone Nampijja, gwe mumanyi nga Nalongo, mulabira nnyo ku TikTok ne YouTube, ne kati yafuuse Nalongo wa ggwanga, olw'ensonga, nti ffenna ffenna abali mu industry, tukanya kimu naye. Era tumusabira Katonda amuwa omukisa kyonna kyakwatako kiraba omukisa nga sinagenda mu maaso kwanjula nsonga etuleese ngenda kusooka kubanjulira ttiimu gye mulaba wano mu maaso nga ntandikira ku mukono guno ogwa ddyo ogw'omusajja ow'olubuto olunene lwe yagaana okudwaminga gwe bayita promota jemba anywa omwenge omuganda ow'ebiveera naye ng'ate ku nsonga y'abakazi
tomusinga promoter jemba agenda mu dakika biri biri yeyogereko ono yajjo kuddako shabimu addeko walono ko gomusajja gwasingo sibabana mu Uganda na yajjaddeko omugola asembeyo sebo omutamivu omwengo guganda atono mutanyi wa Gerard Kiweewa family java munywi kati tata yasara wanyo bia ne kasoraga nairo omwana asara okukuka mu mwenge muganda baga bana department mu kunyo mwenge era bana asu wasu yachi tono enchatu inawe mpaka zo kunywa nga jemba toka ntata we anagenda okusinga okunywa mwenge sija kulanda ganyo jemba soko buze kubatulaba kubatuli live ku channels ezimu obabuli lwachi tuli wano nzenje okola climax ne abe ne kitone Neyanzoni neyanzoni ge, bana Uganda kusokera dala mbeba zo kwagala na rongo kitone. Microphone tezulika. Mune naye nakalobozi katono nganze. Neyanziza nyone yanzege. Okusokera dala bana Uganda mbeba za okwagala na rongo kitone nampija. Oyo na rongo kitone nze mukuru wange yadako mawo naye mukuru wange era gwempenye kitibo. Okusokera dala agenda kubalaga ebintu ebyenjawulo mbasaba mujje ono mukulu wange bajje ebigambo byonna byayogedde bituufu nze naye we tubeera mwenge omuganda emmengo era ye yagunjigiriza ye yantwalayo sooka tiwaba ayogera tampayiriza ayogera kye tukola nze naye naye nga kye mbasaba olunaku lw'enkya mujje mubeere bangi ku climax nkimanyi abantu mwagula tiketi naye nga we mwagula tiketi temutulekera ndongo abagula mujje mutuule namu abantu abatanafuna ticket zikyaliyo mujje tubereyo nga tukuba endonge endonge negenda kubera yabyafaayo endonge eno ekigenda okundeeta nga bukyali njagala kwongera ku bukodyo kuba okuva Salongo bajjo yafuka Salongo mbaddengezaako naye gwe neebuuzaako naye bikuba Salongo bamugwako nenga wako ina buto to wato wala waka jembo dabi kubanga gwe muganda wa Lwasa gwe tuyinawo Lwasa ndi kye yamani we mwebye ebi. Era kigambwa mu biological student abasajja b'embuto bana abanene ab'ebinyama nyama. Tebaba na waka. Ejo kye nyinyi kye kigendo. Wa DNA atuse. Wa DNA. Gobazali ko buzali. Ogoda kutulinze. Taina wo mwana nomu. Naga gobazali ko buzali zina yali video. Abana basinema kamera. Abana basinema kamera. Abana basinema kamera. Kale gera maso omwe ngo muganda norwecho yonaje muri muveyo onakwencha mujje mu ndongo enteka teka nunji abategesibo nabonna abamanyi basazewo kuyimira ne narongo kitone kasitate kati mulaba kurene esebewe deyo mujje tubera obubeje kale bwo bamugambe bamuyita senga simanyi zibale manga simanyi senga nyini zo simanyi zibabiri zibitegera kaye yogereko wageze bwo senga bamuzika bayina chibata koze kali musungu bwembu yakuba senga bano bama yobude munji ngabaga mbaba kazi bachalire nsiko nti bakazi tabaina chibafu nako zina bakazi abayina mu tabamanyi na byansi kuba manyi ruzungu nenda bate bebasinga nokuba ne waka wumu bulile kati senga nyaka lotubulile makachi gola benna kuzinogola bagaba somye ko gosanga nako zinonga gachankala nyenyu Yamakagona aka president musabe tegasuma bali gayuzengo encha neguro misango jyo tubawumbira wumbira abantu abo muri mbalimba abawala ne mubateka mwentengo tengo simanyi kamyu ne mubalimba tabakenda funa future bafundikira babonye bonye senga nyere gwanga otubuke bemugendo kole njo nakulencha abalunji mikwane ja femwe naba tulaba banna etusanse nyo kubala amanya ne dobozi senga najuko zikulananga Tedutu mide mwano lwalero ngambe njala. Njala. Ngaku wanalongo kitone nampija. Bwasa zao nagama tia enaku zino kanteketeke abana tuobabu bulenzi na abu wala. Tusoboro kubanga tubu ongela kwa manyo kuhigate kubwa yo. Nchimanyi to inabi omanyeyo. Na yate mundange boyo ongela kwa kabira. Ato wango luwa gulu nyo. Norwecho jangu encha tukulindi lidegwe ya gula tikiti. Na watanajigula. Yangu wangu imu kwano oje ogule kuya makisi oje. Tugenda kula gati. Sembono deyo kapiachi. Sikula nangalo. Tuwete deyo kapiachi. Omutu aje kula bachi. Chesi kula nengalo. Enjala olwalero njagala abana abobulenza obola besawa ya lero bela no mtu nenga tamina gwangalie nga yamulimba limba degwanga namugama tinze ndi muganda naye ngo mtu gwali na esimu muganda njagala mulago obukoda mutuse kuoko kumanya chama obata sosode mawanga mulago obukoda mu government kata uwo kwata wano boti ogenda kulira abadde akugama anti munnange nze ndi muganda nze ndi wewa simanye ndi wewa obulenze simanye ndi wewa luwera simanye ndi mulyanaka ojagenda okulabanga muntu wegulweri
adanike uwi mai oliena ulai amahuwa gasira wanyala nabi byonna birindiire ekyakula makisi tukulindiie ekiyibula ku basenga akantu kali kagudde shabimu ogera ogera atakaziza mazi atanaba yayo sembayo mulai Oksokera dala jagala kwesenga sirika. Gwene bajjo mutukankala. Ono bajjo sinanyo bana asobola. Boya fuka salongo yatufukira chi. Tukole mu practice kwa nese. Boya boya taliwo. Tuchokole mu. Kenda sana wali wetu bulamu. Ah tuchokole mu kamera. Kamera. Jagala okweba zaba na Uganda okuwagira ebintu bya Uganda. Ekidesi wano lwalero kubandi mukyala advocating ira abakyala. Njagala nnyo okuwagira abakyala era omukyala yenna bw'abaayi muse n'avaayo n'agamba ngenda kukola kino mbeerawo kulwa Nalongo wendi era ekinsanyusiza nnyo nti Nalongo akati mugumu okusinziira ku ebiri ebyabaddewo kati mugumu bambi mbayita olunaku olw'enkya mujje tuwagire Nalongo mumumanyi nnyo mu kukola ki abasajja abawagira nnyo era n'aba defendinga kati ate nze ne defendinga nnyo abakyala kati nsaba enkya Mujje ngo wabakyala no wabami tulabana lwaki abakyala bakola kino lwaki abakyala bakola kino nsaba banna abagula tickets mwaziteleka muzirete kuba ate bwojigula n'otajja ate ne wasigala nga akatebeko kereere kyetusinga obutaagala twagala babifaananyi bakuba ebifaananyi ng'obutebe bwereere tukakasa nti mugenda kujja muyige mugenda kujja musanyuke mujjoddeyo ewaka ng'okyusizaamu okyuseemu oyinza okuba oli eyo ng'oli ku bintu by'ebimu naye ng'ate osobola okukyusaamu mujje ku climax emakindye ew'omukululule wewali omusomo mujje musoma ate kuliko n'abayimbi bayitirivu nnyo ne bacomedians we bali bangi nnyo nange kenyininyini ngenda kubeerawo abaami mujje bambi wendi mujje mumbuulire kuba bambi mbanyiza kati mujje mbanyirize eddala enkya nakyo kiveewo lumu tuddemu tukwatagane bulungi abasajja bino ebya DNA ono byalimu mujje mbabuulire lwaki temwetaaga kugenda ku DNA kuba kati ono mumulaba kukogga kutuuka awo yasooka bya DNA yandibadde munene okusingawa bajjo gw'omulaba bajjo tagenda mu DNA tasobola kuba obudde tabulina kati era naye akimanyi bulungi bw'agenda ayinza ofuna ebitali birungi obudde abumala eno mumuwaffe kuleekaana so bambi enkya mbalinze ne Nalongo abalinze mujje tuwagire naddala abakyala mujje tuwagire mukyala munnaffe neyanziza sebo owa DNA owa DNA bajja abaana baana abakebera anakebera ani yakebera abalongo sinina kebera abalongo abalongo sinina kebera abalongo naye omunaana tonababakebeza olwaleero nsiime nnyo okubeera mu kamera nga nampijja kitone senga w'abaana abaliko senga w'abaliko senga nampijja kitone yaliko ensangi zino yensonga lwaki mulaba nga atusitudde ffenna ne tubeera ku mukolo gw'ogenda okubeerawo enkya ku climax wane makindye 13 mujje mu musomo gwa nampijja kitone senga ow'omulembe omutebi olunaku olw'enkya era olunaku olw'enkya bwe ŋŋenda n'okumukwasa omusango gwange ngukwasizza nampijja kitone nagukwasa bajjo bajjo ne gumulemerera ogwa Nalongo Nalongo yazaala abalongo kati emyaka 7 tabaleeta ebintu bya bajjo nze mbimala ebiseera ebisinga naye yanvaamu Nalongo yagaana okuleeta abalongo kyembuuza muteeke ku kitimba muteeke mu kkooti y'abantu oba ngira mmuleka n'emyaka 7 ng'ogambye omusajja nti nina abalongo n'oba nga tobaleeta nga temubamala ekyokubamala kirala naye kyeŋŋamba okubaleeta n'embalaba sibalabangako namugamba namukwasa bajjo bajjo n'amulemerera mukazi wa malala ne kasooka enjogera erinnya lye naye namugambye nti wiiki ejja baba talese baana ku musaayi Sophie nga tolese baana bo ku musaayi DNA
koti y'abantu yegenda okusalawo olunaku olw'enkya wano ku climax Makindye ngenda mu ensonga nzikwasiza Kitone. Koti y'abantu begamba nti mutekeyo ku kitimba tumuba tubanje abalongo ngenda kukikola. Era kole mugaya n'okukitegeera abakyala bagenda okujja n'abasajja baabwe oba abasajja bagenda okujja n'abakyala baabwe. Kolole mugenda okumanya nti abakyala baffe bano abalungi ennyo batuzaalira nnyo abaana abatali baffe. Beewaanawaananga nnyo edda nti omukyala y'agaba omwana nga jeni etennajja. Kati tugenda kukulemberamu olutalo omwana nga tannaba kukaaba asooka kukeberwa ba DNA. Tulimbye ebbanga ddene n'ebyonna byonna ebisingako awo mubirinde enkya mu musomo wa Nampijja Kitone ku climax Makindye. Ebigambo tugenda kubyogera. Ogenda kuba kojja, ogenda kola buli mukyo. Ngenda kubeera kojja olunaku olw'enkya omulundi gwange ogusoose. Omulundi gwange ogusoose wadde bagamba nti wadde abantu bagamba nti namwandu tagaba ddagala nze obufumbo bwange kkono. Abakyala sibalinaamu mukisa naye ng'abaana mbayina naye abasinga DNA abafuuwa. Nsigazzaayo nsigazza abalongo bokka be sinabakukebeza. Ate nabo si babo. Bakubuuza wakoma wane Mama Fina. Ebya Mama Fina sagala mu bizzo yankuula n'anzigyamu amaalo gonna ne muvaako omusawo Omuganda namuvaako. Naye ku kino tuli serious tuyinkya tubeerewo climax wa Nampijja. Enkwakyo njogerako ki? Bannange temugattika enkwakyo y'27 ne Clever J wanganya. Ebyo koti y'abantu yabisalawo. Oyo yabadde president w'abategesi b'ebivulu. Abidex namuwaako amagezi edda. By the way, ndi serious nga njogera ekintu kino. Zabide bisi yangamba lwaki bajjo oyisa bubi abakazi. Baga ne bamuloopera emisango ne bamusuulira obwana ne mbaganza omwana owange ze DNA enje kabera bwenti. Bwe nkuwa olubuto olwaleero sikuwa buyambi. Nkuleka n'obonaabona n'ensi bw'osigala onneesibako n'onneesibako nga mmanya omwana oyo ayinza okuba ki. Era nze abakazi bangi abagende wabiri kisabadde abalimba yakebera DNA. Gwe omusajja yina tobonaabona agenda kutwala mwana mu kyuma. Gwe owa omubuto omukazi olubuto tomuwa buyambi. Abone. Bwanasigala akwesibako. Njigiriza abasajja akebera DNA. Mbagamba musinze njogera. Temuntegeera. Buli omusajja kosoka osirike. Buli omusajja yenna ng'oyagala okumanya nti omukazi akwagala. Bw'omuwa olubuto tomulagala awo. Kubanga olwo yansiba abaana mu ebboniizo omwo. Ng'omwana nali mwagala nnyo omwami Katenda amumanyi. Bali nga bamuyita Shanita. Omwana yali adda ku balongo ow'okusatu. Nebala moyo yamuteka na soko zilike. Soko zilike. Ata na kufumbiwa. Soko zilike. Ya manyo bayina mukago bamunana kati njogera true story by the way. By the way njogera ndi serious so kamunda bangali mukatemba. Kati omwana oli na omwana yafana ekiwala ata. Omwana ya abbe. Leka omwana. Bane munde ke njogere. Nze njogera. Kati kati njaja kuogera byenjogera. Mumpulirize bulungi. Omwana nga yanfaalana ekiwalaata, omwana nga mwagala nnyo, ate omwana gwe nasinga okulabirira. Paka kati omukazi yatulimbalimba n'alimba abitekisi, n'alimba babbala mutaleeta nga mwana bagamba omwana muleeta olw'okuna, muleeta olw'okutaano, kyokka ye mwana gwe nali nsinga okwagala. Baalinga bamuyita Andrew. Kati bwe ŋŋamba abakazi, soko sirike, bwe ŋŋamba abasajja, ntopapira kulabirira mukazi. Omukazi gy'akoma okwesibako ng'omuyisa mu mbeera embi. Nakwesibwa nze n'omukazi omukaga gwe nazaala katono nnyo byenjogera butoli musajja sibwobeerakaoleka omukazi nazaalako omukazi omugagga muleka njogere nazaalako omukazi omugagga nga talina kyambalako ne muyise ne situlu yaleeta omwana wange kitegeeza oyo omwana abawo kubanga mugagga mpuliriza mugagga talina kyakweguyaako naye asigala akunoonya ki. Abalongo tebakunoonya Abidex. Tebakunoonya. Abidex. Abalongo bange tebakunoonya. Abaze kubala. Kati nze ombala nkubala. Abasajja kyemba w'amagezi. Bino ebikazi bijja bibabalana mwe mubibale. Gwe saba Katonda ogambe kasita nkikwatako bwe nti ne nkimaliramu kijja kubonaabona. Because reason eri emu.
because mwe muri basiru n'abasajja muri basiru zale ndala ya bantu abasiru because mwe muitirizo bwenyu era kati gwe bajjo muno abuchomera abantu gudde ko bavumo mukazi obuvumye bajjo ne mama ne mama baba mwenza abamusiru ne mama baba mwenza abamusiru akata muziki za bajjo muri mukazi na kutomera abantu abadde basiru kale kaambita abantu bana maulire kankiri alinge mwami bajjo twalo mukiso kutegeza nti bakuyise kusomesa nsomesa ati nsomesa anti ndagana kusomesa kase njo na kusomesa kale mwana mwana bana banda wetondera abakazi sija beta toyita abantu wate nozo kagenda kwetaja abakazi munsonyo wetondera abakazi namu abanku ulamu nange sijibasonyo soko gande wetondera abanku ula wetonde tonyaga kula kati wetondere wetondera abakazi muna wetondera wetondera abakazi nawe bajja kwetondera abakazi abakazi munsonyo abakazi munsonyo we bechi sizo bubi ne mukendezo obu yayi no bwenzi no namu mukendezo wo kakati mu abanku ula mwa babana bange ate musiri basonyo baga mu mulya mamba abomu navu maganye chikachonda mwabirabye ebyamponye mwabirabye yafudde bisazi no bajikira kuleta abana abakazi muri kubera yo nga mwabagana okukogera abagana batya abagana nga abakazi bamwabasaka mwagala bamwe oyino mwana shamini oyino mwana oyino abana ameka babiri babiri wanyita tata wabo oyiza ko atamaita tata wabo ngalwachi simo manje tebaso anakuwa msajjo osozala osozala msajjo ngalwachi simo zala nja omukolo kuna baba kati muzala nza muchukeke bajjo bobanga nkete mwe gwa mu bulagulu nza bajjo osalisa nza nza bajjo nabakaza bafira bayine ngoba wante nzenda bo basula mu bunya okola ki bobanga ge mageza matufu lwacho jozungwa lwacho jozungira ku nza abantu muletonga bawe bajja kwanya omuntu alina waka bamunonya ye senga waka cheche waka ye musajja abanga amalako mutumune waka akwataganya abana okuzala okimanyi nti okimanyi no waka muna no waka mazala senga na tena chomanyi kali kamba somesa katona mu abe abe senga soko silike kansomesa chebaita chebai okuzala ne waka byawo kana okuzala ne waka byawo kana buli musajja katona mu abe buli musajja ayima azala abe soko silike buli musajja akuba saluti azala si buli musajja amala konti azala abasajja banje abamalako basolo ku bibire sawa 3 kunya nenga tayina mazi gazala nayo sanga lwa sanga wa dakika 2 ngazala waula bana Uganda mwena bana Uganda mwena olunaku lwencha bana Uganda mwena olunaku lwencha tubaita mujje manya amazima gakwata ku bikazi bino tubabuli bwe ku bakazi bana Uganda bana Uganda bana Uganda mwena bana Uganda mwena katereze bana Uganda mwena bana Uganda mwena bakazi munsonyiwe encha mujje mumanyero wachi katono yabafula bakazi natabawa mugogwa Musa yalabanga mwandi badde babira yalabanga mwandi badde babiri nyosimwa mukazi yabiri abide kisoba kubanga oli mukazi ate wandi badde mubinyi yalabe tulina kubanga katono yakuyama nakwe echo mwa natakwa mbaka kwa hito jayo kakati mbati mbude mkusaga ne mulutalo wandi yeko mazi za bakazi mbaka zaati nisobola okwe mazisi katizo mukazi mwagazi nani mukolo guno baida yetu vema kusaga senga wabana senga wabaliko nago mrembo mpeli mpozi na aka lake mgeno kutweke ilo luna kuru kushinisiche buanga ko ngeenda kuma kumyenyelewachi abachara bumita bausika mtuwa mga sonyo mmako ne watu sipako bausika bausika abatuwa abasajja chinana kuchifuni zena timu wano kano njara mkategero kategero na kuru enchera mba uso chinana kuchifuni nebo sama kutama bausika mungo ganya ati magata magata loya wabakazi tayaka kajusika ko Kakati bana Uganda mwena tulienja ku climax botuke machi nde kushere ya KFC oja kubolengera emikolo ngabatimbye bweru okuyingira mmeka okuyingira mtwaro gumu VIP mtwaro 2 emeza mtwaro 5 osuru okubukiza kusimu ya chitone wayagadde ogula ticket kati ole we wale sende kabana owaye tofuka ako producer wa TV kole cha kulese nedda saga mwana namba bulira dekera okuba mwana namba bulira kwano ku climax H4 kitono mukere jangu no mwagalo wawo
Yangune malaya yo erabe kubipya bibadete manyi. Malaya. Bandi mukazi nga malaya. Buri mukazi yetu. Nawe kenyini wetu. Nawe wetu namwe yakana. Nawe kenyini wetu. Areje jibachikala mukazi abenja uro gwatali malaya. Bakati wali mukazi atali malaya. Bakati chigamba tali mukazi atali malaya. Wali mukazi atali malaya tinda. Bakati wali mukazi muzungana zungana mukazi abenja uro. Kana mundeke tuka. Ah kana musaja zungana mukazi. Tuwe program ekitiwa. Tuwe program ekitiwa. Neta mtomanyi bakazi. Mukazi no mukazi we waka kusabeza kameza bate yetunda. Musajja azungana ku bakazi abenja musajja azungana ku bakazi abenja tayagala ko manyika to buli muntu wa defending nganyuba yae banne aba bade no jana okwata mu arabe bakubezawo bakubezawo ojako akasakunika jamu musokosi ati bayine bakakumukazi yakone bakakumukazi motoka yange negwawo gwegwe bisirani byenzi jamu nawo ine bisirani goma nyamu sirani byenzi ku bakazi shami ko sizi fire kuna bati kanizo musaje omukolo nga nabe byo mampa de kogera katono bajjo ayokera anna Bandang urunako lwenchia bajjo sirika ko bajjo sirika ko kino kambubbe nalongo atukunganyiza wano guno musomo nokugenda gena mbyafayo atenga tugenda kusaba nampija chitone bajjo sirika ko tugenda kusaba nampija chitone omusomo guno agutambuze Uganda yonna tukirize tugane baga okwiga tukugwayo usangana we myaka 9 nga agamba nti kino mbadde sikimanyi nayo urunako lwenchia mugenda kukitegeera njiteri yo musajja aina mukazi omu ne nawe ate mugana kitegeera ko runako lwencha nti teri mukazi aina musajja omu ate bagament buli mukazi yenna yenna mwenzi na yakuyamba buyambi nabanga takulaze ate teri iyo muntu mwenzi nga bawaka kuba yakugambirawo negwe bako bakazi bewaka ekyo nkikugamba ante era akugambirawo ndi nze ni abo ino mukazi tugende mpola aina mukazi okobanye byalaka aina mukazi bewaka yogera byalaka zibwa aina more authority eyogera kubakazi bawaka nga aina mukazi bawaka aina mukazi ndaba aina mukazi bewaka mureka yogere bakulema netta mukola ayogera kubakazi bawaka aina more authority basi kamba wasa ebisikade yanja wasa mukazi bewaka aina more authority yogera kubakazi Bakazi. Muna ansonyi womanyize ebintu bwe bityo sirisobola ngezeza ko kukwata sali mudoza gwe sobola nga sami mwaso boka katonda wange nenga ato banaligeza ko bajje ene yaba dance kasi to kuona ku muzee bwawe bajje okalaza na ngabo tukona ku muzee bwawe tubagamba nte twaga tukataka twanyala sami mu akuta ngomwito bwenye na ye olakuwencha sami mu nkubu ali asinga basajja sami mu kankubuze bali asinga basajja katonda nyu kankubuze kankubuze chibuze chimu mbuza Jebali. Jebali. Jebali.
na ye banya babenda ko kati bora chokwe nanyi kukiriza gwana ni gana gana kwera kwata randa abantu bachaga batulambinga kankubuze senga muchaga na ba muchaga no musaji waliwo ke ba muchaga na nga baba wa ndi muchaga baba saja muchaga na baba wa ndi bande soba tukusanga banange Mbaise ngambega ilida, abagula tiketi nalogote ya mbaga. Mbaga chifo. Unakuluencha, mjene tiketi yezu zenyini ze mwatu gulako. Ila mjia kusita gayo mkolechi, muingire. Abata agula, zigenda kubera huku muriango, ilango wayo sente, nabakuwa tiketi nukolachi, muingira. Aba mbega ilide monsendi kile bachala mamua. Saga, nebo banga mkazo jito mkiriza kutambula. Kuno, kuno mchala kubera gomukazo, bao mese jeno mgame, nalongo ya gambi yenzikirizange ndemu mchi. Momosomo kwa chino chetu kwa lachi yamba kwe na abana bo. Bango yochata manjibu wanaja unachi higa na ujafune mirembe wachi. E waka. Abami mbaise mbunji. Kubanga DNA mwebe sinzo kukosa. Mwabana baba wajia kofa haba. Kazi netupa sigaza. Teri mkazi ya sigaza mwana ngasia mkulachi. No mkazi ya mkosa. Ngasia ya mzala. Chitegeza mtueta agevi ntubinji menja galo baga mba maso kumasu. Mutegeiru wache mbeleyo nyinje wachi. E waka. Kale ibigambo yange tebigenda kubera binje tozi onakuruenza abata tegedde osoba kugula ticket kati ku simu chono njaga osumira abantu bane simu yo kwa abate ka sente za ticket abasoba dogula obeze meza zonazo osobola nabali ebweru ngamagala kwagira munalo ngo chitone musoro muwagira kati nemu muzamu mulalo chamanyi kwe mulimu ulira mumuwe ku sente kubanga binabitegeseza sente ati yakola lose emirundi ebiri walwa akasajja akafereka mu bali kutavani udus Na ate kama milioni ngabiri nezifa, kana wana atadeo milioni dala ngabiri, choka manjike gali mumwe bantu, bwe muna amuswa zene mutajanga museka, aringa muga mati ya wabwede dao. Nganobu yambi ya wabu wabwede. Nganobu yambi ya wabu wabwede. Namu abasajja mwena, abasajja banji, temu manji ya stick, ngeri jiba kuata mumu kazi, kubali imba limba kubeda maka agamwe, kubali maka gonaga tamburi ya kubuli imba. Mujemu yige sayansu kutambu za maka, atomu kazi wabatu muli imba, chitegeza atomu agara. Abakazi balinga bana bato, osoro muga mati guli muliro, Nomugamba antoli sukali kugamba abakazi entegera yabo bwecho kanda byabatonda yabatonda nga babebi ero gomusaje ambuliriza mukwana ambuliriza bobango limbaka nga tusobola kulimba mukazi gwe mulimbe bebe tugenda funa enyonyi myeze 3 alongo yanzimba myeze 3 myeze 3 bwejituuka nebo ako muga bebi kanafunye contract ya Kenya Nenda bampadi ya miezi mukaga okwata milioni 3 zimulekere otambulemu ogenda okola obwenzibo okuma omugayi baby ebintu byansala bwakoma wo omusubiza nyumba ebintu tulina ebintu bikumi makumi atano byosobola okulimba omukazi n'afumba mbaka emyaka 10 omusajja owama tugenda bibagamba enkya omusajja owama mazima tosobola kubeera na maka kyovala nga bufumbo w'abakiga buyuga nnyo tiba mazima olimba twaleri abakiga tasobola bufumbo Abachika tebasobola bufumbo. Kuba muli ba mazima nnyo. Onakulwaje mugakola ku Abitex ko jamula yakushamimu awoganira abakazi. Naye kenyine akweka buzewe bubi mulabe ku budget zangira babu lya mazima zisiro kusanyisa abakazi. Kwa mama nya menya demitima na bako wako wadalu wabu bibwa mwe. Muko esa abana bangolo bibwa mwe kadi no kutasa abasajja abati okogera bino byankola ki. Banange embega yiride nalo ngotereka abasomere namba ye. Abasobola muwagira. Namba yange eri 0753 53 63 Soma bulungi. Eri 0753
Atano musatu, mkaga musatu, asatu munya. Obaku muko musatu. Zero musambu, tano, satu. Nkola. Tano. Tano, satu. Mukaga. Mukaga. Satu. Satu. Satu nya. Satu nya. Yena alongo nampi jachitone. Abateke kedo mkolo wano. Bambi. Bambi muje. Nama depija bega yili da nyo. Chino chiyamba mwe. Ate mwana sayo abatavasika ku social media. Mwina abisimu. Mu Uganda. Osoro kusanga ati abasajja chinana kuchikumi. Aba ino mukazi nzisi abakazi badnema. Bwe nkwa na ero chitone nga ina waka. Encha nyakula ba yuzi beda musingo bulungi. Kwa gamba nze. Obutamatila badnemesa abakazi. Yovala nga ndimu uru. Manika nuna jaku nkule yo wango waburu. Atafana na angamu. Kale press conference yara webade. Bote wetugenza unakuru wenja tubasubiza. Neru asa wali. Agena gaba kusente. Aba kule nabakazi ba media. Aba zi eva kakonga. Aba mbali wanu betutu nabo. Ya book is the death table. Omgaga lwasa. Osanga zi beda aseka. Yomu kwa victimu ba lwasa. Tubalize wano unakuru wenja. Tubalize wano. Tubalize wano. It is the final channel, be in the know. Ngavuli jo, tubera okubanga tubawa updates. Sate wuli wonda wani naalongo, chitone nampija, chitegeza Lovers Republic. Lovers Republic, yesho ya feerigo, katiba kamu kwano, mwoyi gira, ebintu ebyenja olo, ebinzo kuyambako mbufumbo vwo, wamu mbeira zezo kwa gala muno. Naalongo, chivulu chancha, chochengede, tusose press conference, na yenga atene insonga zino, tubera tuino ziguza. So, encha mwena, climax okutandika sawa 10 tujja kubera wano nga tubalindiridde bannaffe mwena mwena abatuwagira mu ngeri emu obendala mujje muwagire naalongo naalongo soko nyonyole ku sheyo sente meka just kukatiriza encha tuine nkwata ya maka abami mbega ida bachala mu bampereze bajje temubagana kujja kubanga waliwo bingi bagenda okutereza atina mwe mufune michi emirembe ekirala omuntu yenango enache we mulugunya jangu nakapapula ko kiwandikeko manager wangu ajja kubeerawo manubo nabazanira bobo yagazanira yabachimbuza chimuwe yajja kujja kibuze ngabo chikoze echi ngabo chiwandise awira ngo sobolo chebuliza bajja kuwo muzindalo ero chikole che ochibuze ero jja kudibwamu okusinzira buli muntu yenanga minezi bwe byanja ulo mujje mujje tulale nga tubisubi nogere dagala mujje tubifunye solution encha omusimo kutandika sawa 12 zenyini jja kwa kusimbo paka kumacha. Kuliko na abayimbi bangi. Abayimbi bangi njagala bafumbo bange bwe babasomesa, ade malo kubasomesa bwe babayimbira mu kugaba abantu bave wanonga balina feeling nga bali tayagala kuzala za kumwana. Obadde oyagala naalongo? Gobadde oyagala? Tugende maso. Tugende maso. Naalongo, andowooza kati abala abawulira erisho gye twasazaamu enkya. Enkya bajje. Enkya mwena. Yagula ticket ajje. Buli yagula ticket ya Tavernwood. Jangu na enkya. Jangu ku climax. Enkya. Ojja kubeeranga omusomo gwe gumu jasi wali kooti yakyusaamu ko ku mbeera by'emisango tebyali bintu bya kiyaaye so enkya mujje kigwe anyway bwe tutandikidde onaku olwaleero Lovers Republic tuli ku mwana muwala Nuwaji oyinza okumbuuza nti ate Lovers Republic waki ate tutaddemu eby'abayimbi abayimbi bano nabo bazadde era balina bye baddukanya amaka gaabwe ate Nuwaji embeera gy'alimu eringa eraga nti alina omulimu gw'akola ng'omulimu ogwo gukolinga fo ekyo ate najjukira nti ndi ku stage ndi maama kati n'alemu okubalansinga nsanyuse mwana wange nsanyuse bawagizi wadde ate olwaleero kirabika kyasusse oluvannyuma lw'okubeera nti ate oli yamusiimudde busiimuzi ku ngatto ng'era ono oyagala omuntu nti naalongo bajja kulaba oli najja n'akuwa akatambaala ke abantu bangi bampahaagama kw'omusajja nga sikye nandiyagadde kati kuweesa mukwano n'ogimuddiza engeri gye yakubyemu omusajja we masindi oyo zi microfone olw'okusiimuula ku ngatto ye bagambye mulwadde nange nawulidde nti mulwadde alina ku kitanda microfone ya microfone gwe wayimba nange nayimba microfone eyo sebo kiba kyuma ete ngumu. So Nuwaji sawa yonna yinza ofuna ebizibu ebyenjawulo naye abamu bagamba kize oluvannyuma lw'okubeera nga incident zino zize zibaawo banyambala ye waliwo abamukwata kamera najjayo essimu eyo n'ajasa waliwo eyazze n'amufuuwa sente n'amuteeka mu kifuba ndowooza nga mabeere galingiza n'ayagala awumuzaawo sente ezo n'azikwata n'asulayo n'oluyi so yayinza okuba kikola nga kisinziira ku era amaliriza agamba nze siri malaaya kitegeeza alwanirira makaage gwe wayimbako wayimbako obadde mu bintu bya arti bino otegeka n'endongo omuyimbi omuzadde yandyeyisiza atya manyi nali nagaana okwogera ku mwana oyo kubanza abakazi njagala nnyo ne mmusanga ne mmugamba bugambi
Yeah, because we're not going to be able to do it. Sira bangako muntu nga zena ayingiza omukono mugomesi ya manabitaka. Amukwateko. Kitegeeza yayambale nyambalwa ewesa abana b'ekitiibwa n'omwami we. Kati ne bakitwala nti bali bali bakadde. Bone bayambale nyambale y'ekiki? Y'ekivubuka. Bwe yayambale y'ekivubuka, suubira ebintu ng'ebyo kisoka bayimba mu bbala ng'abantu banywedde omwenge. N'ojja ng'oyambadde nyambala ng'omuntu agenda mu kitanda. Kwanza embere wakawe wuze wabanga nyambala tupise nyimpire na zambalanga mukubo. Abantu kobera embere bakusiya bala bakwita amanya agenja ulo nero nyambala mbije nalinga nkola che. Kubanga zibanga nyimira nyonga nyambalanga tupise. Nze banga nyimira nyonga nyambade bwe. Tamanyi nalo omula bato. Mushitegera. Yakola figa. Era ne wakabwe ntyo bwe nyambala. Obera mu tupise. Neka sikya sobola zifulumya awa. Waka. Bweru. Kubanga natuka nemba mukazi mukuru. Ningamba yadebanga yimunyumira. Kanda bike emyaka jange. Kulwabana bange musanyusize ekimalaka nsigale musanyusiza wachi waka waka naye to bujango yamba de nyambala bwetyo ngo ino mbiri omulungi ngo gwanwaji kubanta bamazo okunywa omuntu akube ekifana nyingana kama namala mukwamwe dakikaga ne bwafa atano abantu se muguru ontegedde kati nalabye omuntu yabadde amusimulanga to omuntu akuinako omukwano omungi bwegutyo n'obukuba microphone ezinze okumuletera okufa abantu bajja kwekomerera wano bigayi batandika mpola omukuba obucupa kati lowooza politics era kyamaliriza nga obucupa bumulidde okitegedde batandika mpola nga tulowooza bya politics mpaka olwaleero bigayi takyayimba kinnuma nange ku mutima ng'omu na Uganda kubanga bigayi si ye muntu yekka yagenda mu bintu ebyo by'obufuzi naye ate ye bamusosola ekikoze eki ekisuse saagala nwaji oyinza okuba okuyimba nga kwe kwagatta ennaku gye wali olabye yonna mu nsi olumuntu aba ne gye nvuddewe ayinza okuba okuyimba kwakuyamba okwerabiza ennaku yonna gye wajja okoze eki gyewajjolabye naye abantu abo bona agenda obayisa bwotyo oyinza owunzika nga tokyayimba ng'ennyimba ozirina naye nga sibetegefu kukola ki kukulaba ekirala oyinza okubobeera ne bakanyama nga bakuwaga okuba omuntu okukola omuntu kyoba okoze eki naye omuntu ajja kukukola ekintu ekyo kyekisinga okuba ekibi okutta microfoni oli waggulu ku stage okutami omusajja mutamiivu omukubeemu n'akusika osookayo osinga omuntu ajja kumukuba ng'alina obusungu bungi anyiigaayo kaakuwa matule waggulu eyo owunzikenga omwana wo gulwanira okumulaga ekitiibwa ate akufiiridwa buki bufiirwa ensonga endala bweweyagala microphone yakubye ecupa ya bia kukitegedde era bajja mufulumya bufulumya naye nga golubala olukoze eki olufunye ekirala bweweyagala omwana wo bamulizavingira ekitiibwa nti muwala wa nwaji oli omuwala omuyimbi ow'ekitiibwa kola ebyo ebikuweesa ekiki za bannayuganda mbeebaza bampadde erinnya ne respect lwaki nti nkola ebyo ebimbeesa mu kw'omusajja ow'ekiki ow'ekitiibwa naye oyambala nga bakyanoonya oyambala ng'abaana abakozi b'ebweru ate oyagala bano mbu tebajja kukwatako kuba olwedde sibo tuyagala kukwatako baweemu distance oddeko emaki naye ate obasembeera n'obasitamyamu ensujju ennene bweti ate nga toyagala muntu akukwateko bw'ati kati oba osuubira muntu w'omu bbala saawa mukaaga g'otaddemu ensujju ng'ate akuliraanye wano amazima akukola eki kanyo n'akatunda kubanga yaneza niro yakyogalongo gw'ogambye munaabasitamyamu ensujju ennene nze mbadde simanyi nwaji ayina ensujju ennene okitegedde kaakati mbadde nkusaba maama nze sivuma abakazi ate era n'ebigambo bino sana bikugambidde mu kamera singa mbadde nyina okukola ki awokkusanga naye siwalina naye nkusaba funa w'otuula otegeere nti sigwasisa okufuuka sereebu abantu mu kufuna amannya tugumiikiriza ebintu bingi nga si bye twagala neno gamba banagamba batenze nyina lwe ntambula nga nyina situresi ze basazaamu swa nga sagala nakuseka naye ng'ate bba abakulaba olw'essanyu lye bajja nalyo nalongo bambi mpayo ekifaananyi nga tosobola mulaga show gye bakoze eki gye basazizaamu ne sente z'otaddemu gye basazizaamu ng'ebyo bya ssente bakazi kwetera abasajja bizibu nga zeeza saalongo ezo zomazo zitta tewali kyakukola banaye mujje nkya mu show kitegeeza ki nti beera sereebu asanyusa bafaani babantu abo bajja lwa kukwagala nnyo bw'ona agenda ng'ono bwakuba akafaananyi bw'oba tuyagala bakuba ebifaananyi yambaza ebitakwesiwaza nga bakubye kiki nze obwedda kamera zindi mu lwenda sina buzibu oyine wangamba nti kolamu bw'oti kubanga sira kigenda kufuluma nga kiswaza omwana nge n'amaka gange ate era n'omwana wo bw'anaakula nga laba oyambala bw'otyo era ajja kutegeera nti oyo ye maama wange omumeyajja fiizi wange ensome
gwe mulimo gwali gukola ki ogwali ogwali mulimo leka kola nsobirwa akagala kusiga kifana nyikirala olwanenensi ndi akutakola kubalowoza ndi malaya nedda buli mukazi malaya kwato ina mbuzi leba kweba kako ensonge yokubiri toli mu kigo omusista ikaya atali machi malaya ne kaliziro deni ezitu webu dokamala kitegeza omukazi yenna basobola okubanga bamweba kako jesi tusinganako nti omuntu ayimirira kukubo yena salawo bataiza buchi Mutaizi. Oh, naye abasaze wongeri yenda. Ah, ese benako zina abana badda ku TikTok. Ateka ko ka video na agamba namba yeni bio. Erano ojikuba konge yita. Kitegedde. Kitegeza achi. Toba proving akonte weta gaba proving. Tuna chyo balaga. Obo oli malayo batoli tebeta akakuchimanya kubanga tebakugulira mmere. Tebakupangisiza nyumba bakwagala ko music gwo kolachi. Bawe music otambuloge ne music gwo ba makago. Gwo manyo obo oli mvubato kolachi. Ngobatoli. Deka kulwana n'abantu nakambye bwe sigambe kono ofuna buzibunja kulumizibwa kuba ogenda kukuba omuntu nwaji omuntu yakuba kicho atomusubira mu obali ne kizibu ne hanga management lwaki waliwo story ya fulumanga nwaji akubya usigalo we olokunywera ku boto oba mujijukira abiraba nga akubya usiga kato omuntu akuba usigalo walone je twakola nga bekubye ne bawe ne basa ne zi TV zonna nabena biraba kitegeza yo kukuba Zembi mugambye kuba mwana muwala. Ulonso kampide lumazi nche. Nyingi. Nalonga kitogamba ko oyo omuntu. Nalonga kitokola bote. Sina kwagala gambira abantu mawulire. Ne olumu obula bwokola ki? Bwoki mugamba. Bwoki mugamba. Ne kikyengende kugamba. Nti omuntu ogenda kuba lumu omuntu. Kuba basajja be mulaba tebalo ta kunyiga mangu. Alyoka kusika akaggulu ako ku stage w'omukubidde. Owuzike nga gofunye damage nero singa gokubye microphone omulundi gutya. Gomo. Gumunenga toba dosa olo mwesonyi wanodde mabega. Osegedde. Kale omuntu akulaga omukwano lwaki omukuba microphone akutte ku ngatto just nga nebulaya tubira banga bakwata ku bayimbi. Mulimbamu nwaje olimbamu. Funa bwoki funza nga tekinna kukosa. Otherwise ona kulumu kijja kukola ki? Kijja kukosa. Kubanga Abannayuganda batijja naye bakyawa. Ojja tukaiseera nga bakusibidde ekikookolo. Otandika ofuna ku bucupa bwa Big Eye. Ade ya butandise. Kanenyo era butunda bwange. Waliwe emboozi gye njagala okukubira. Tuli ku DNA. Kanji noonye wano mangu nnyo. Naye nga yaba male. Pasta male ne male mabirizi. Male mabirizi yafudde. Wacho gambe yafudde. Kanji noonye wano mangu nnyo. Kale kambe nga nkubuuza nga wenjinoonya. Ekibuuzo. Wotunuulira ensonga z'amale mabirizi. Ensonga z'amale mabirizi ne baganda be. Ye yabatwala mu kkooti ng'agamba bamuboola. Bamuboola. So n'asaba DNA. Ekolebwe ku famire eyo naye nga mu kusaba DNA eno. Ayagala baziikule n'omulambo gwa kitaawe. Sinakitegeera nga kitaawe yamuzaala nga kisi kitegedde. Amaye Tulesi ogenda kunkwatirira munsooke noonye emboozi. Ginyonyole nga bweri bweba ebuze. Kuba wagirabye kati kinyonyole nga bwe kiri. Emboozi yabadde kuba male mabirizi ne pasta male. Male mabirizi oba omujjukira eyatwalako kabaka mu kkooti. Nga mubanjati. Byali byattaka sijjukira. Musajja tasaaga aloopa buli kimu naye yaloopa baganda be olw'okumuboola bo nga bagamba okusinziira ku ddame si mwana wa kitaawe kati ye agamba wabanga si mwana wa kitaawe ye ayagala bazikule gw'ayita kitaawe era yasabye kkooti olukusa emukkirize aziikule oyo gw'ayita kitaawe naye bonna babaggyeko DNA kati ba pasta male bo bagamba tebasobola kujibwako DNA kubanga kitaabwe yafa ate bo tebali wiringi kujibwako DNA kyenje kalo manyi eddame liga ani yalikola kitaabwe nagamba ki male mabirizi teyamuteeka mu mbu kuba bya mawulire we naba afunye emboozi naje nyigawo teyamuteeka mu kubaana be ye pasta malenga njono yo mwana baleta mulete olw'okuba mukwano gwa taata we yali afiiriddwako babbaawo babiki n'aleeta ono ewaka n'akulirawo kati ono ye kyalaba kakati nze nensanga busanze muntu waffe
ngata wange yafanga yamuyamba buyambi nakira kumacha nafulumye kigambo ntinze nange yali tata wange tugende ku deni e simanyi naweza kumunta asako nanti koti yabiyingiddemu anti kuba kunjolongola anti kuba bayo lotuzo tya fabechika tugende ku musayi otya hao nsanga yiba inache baamugamba ate chiri wale mekwesi bakubanne bwabanga naye fata yasola mubalira mwabo balowozaako tatutawanya tatutawanya kubanga tayina buyinza bugamba nti bonna bonna abekika bajemba twale ku musayi nga yani ekyo kye kibuuzo ekikulu singa omuntu afa nakola eddaame lye mu maka n'aziikibwa mirembe omwana alina olukusa oluziikuulayo kitaawe oba nnyinokola omwana alina olukusa akakase banne bana abalala alina olukusa singa muddaame kiba kyalimu nti baba bafunye obutakkaanya bagendanga ku ki ku DNA ne bwe kiba tekyalimu kati nze muganda nga nakati okumanyira mulala ku DNA nze newunya naye batwala oba oyimirira wange okiŋŋamba yawusibwanga muganda wagenda kumununula Era oyo simanyi namunzijjako kati ngaze muganda ng'omanyira mulala ku DNA nga gwe wayenda ku maama oba wali oyenda ne taata ontwalayo mukawairo ki mukukakasa oba oli muganda wange ku bantu bakulu kumanyira bannaabwe kyoba omanya maite bino ebintu byetaaga okukoma omuntu n'afa nga takebeza baana be n'amala okufa mbwe abantu ne beegatta ne bagamba mbu nno yadde yafudde nitulina okukebeza abaana be mbu kubanga ffe tuli baganda be muli baganda be taata bwe mba muli baganda be lwaki mukebeza abaana b'omufunga ye yafa tabakebeza okitegedde waliwo ekintu nga takyetaagisa era nkivumirira nannyini baana bakebeza abaana be bwaba teyakikola muve ku baana b'abantu tugenda sukka wano tubagamba bugambi nti olunaku lwankya saawa 12 climax emakindye jangu musomo gwa Nalongo Kitone mulimu abayimbi bangi ab'enjawulo abagenda okujja okubeerawo n'ebibuuzo byammwe ng'abafumbo anoonya omusajja oba omukazi Nalongo yagunkwasa okukebera abawala togenda kukebera muwala n'omu naye omusajja atalina mukazi jangu omukazi atalina musajja jangu kubanga bonna wano weebali enkya mujje mwefunire wano ku climax mujje tunyonnyolegane awulira nga yamugambye abitegedde anoonye bw'abinyonnyola munne olumvise The final channel could be way out.